Ekitongole ky'obwannakyewa ekigatta abalwanizi b'eddembe mu Uganda, ki National Coalition of Human Rights Defenders Uganda, bavuddeyo okwekubira enduulu nti eddembe lyabwe lityoboolwa. Bano balumiriza ebitongole by'okwerinda okukwata abalwanizi b'eddembe ne babaggalira, ssaako n'okubatiisatiisa. Abakozi ba gavumenti abangi nannyo nnyo ba RDCs ne ba poliisi tebanaakutegeera bulungi ani mulwanyisi w'eddembe, ate eddembe lye alijjawa okulwanirira eddembe ly'abalala. Bano koddeyo abamu ku balwanizi b'eddembe be bagamba nti eddembe lyabwe lize lityoboolebwa. Waliwo balwanizi baffe ab'eddembe nga Amazuru William ne John Onzima abaali nga bayiganyibwa olwa RDC nga batiisatiisa engeri gye baali bavaayo okwogera ku ebibi ebyali bikoleddwa ku environment. Gye buvuddeko munnamateeka era omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu Nicolas Opio, abantu abatannategereka baazinda amaka ge ne batwala ebimu ku bintu by'akozesa mu by'empuliziganya. Ebitongole byannakyewa nannyo nnyo ebikolerako ebirwanira eddembe ly'obuntu libadde lirina obuzibu obw'okuyingirira ama ofiisi gaabwe nga bagamenya, oluusi ne batta n'abakozi abakuuma awo, ne babba ebyuma byabwe, ne babba ssente. Okunoonyereza okwakolebwa ekitongole kya Human Rights Center Uganda mu 2019 kulaga nti emisango egy'okutyoboola eddembe ly'abalwanirizi b'eddembe gyeyongera okuva ku 3/10 mu mwaka gwa 2018 ne gituuka ku 4/10 mu 2019. Banira balaze obulabe eggwanga lye bwolekedde mu kulonda singa effujjo n'emivuyo egyolekedde mu kamyufu ka NRM gigenda mu maaso. Ng'abantu beekuba emigo, nga ssente zeetooloola wonna wonna, olwo abatali mu kibiina kino bwe banaavugana n'abali abali mu kibuga wanaabeerawo bijja kuba bubi. Baagala paalamenti y'eggwanga eyanguya okuyisa ebbago ku balwanirizi b'eddembe mu ggwanga. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.